owulira otya oluvannyuma lw'okulangirira nti Nyeko Derek akalulu yakawuse bufa? Muri munda abantu baffe bawulira essanyu kubanga bafunyeeyo omuntu anaasobola okwogera ku nsonga zaabwe. Nange Nyeko nali bagambye nti mpulira essanyu ppitirivu, naye akalulu k'empiseemu tekabadde kalulu ka bulijjo. Kabadde akalulu akabaddemu okuba abantu baffe ne balumizibwa, kabadde akalulu akabaddemu okusibwa, kabadde akalulu akabaddemu ebintu bingi. Weewaawo we tubiyitamu at the end of the day tusanyuka ku mutima kubanga tuyise mu kalulu akabaddemu okusoomoozebwa ate ne tuvaamu nga tuli bawanguzi. Okwawukanako ku balala bakayisemu nga bo bafuna ssente ez'obwereere, tebabasiba babaleka ne bakuba enkuŋŋaana ne batuukirira abantu. Ife ekituwa essanyu nti mu mbeera eno yonna mu buvubi buno bonna bwe tuyiseemu ate tuvuddemu nga tuli bawanguzi. Kubamu akafaananyi ng'akalulu kano kali free and fair, nga buli omu akkirizibwa okukola ekyo munne kyakola, oba nga buli omu ayina ekyo oli kyayina. Singa akalulu kano kali free and fair, njagala okugamba tekyandituwadde essanyu ppitirivu nnyo. Naye mu kusoomoozebwa okwo konna abantu baffe ab'Amakindye East bagambye katulonde ate tulonde Nyeko Derek. Weewaawo mutuwa essanyu ku mutima era tuli basanyufu olw'okuba nga mutuwadde omukisa ogenda mu paliyamenti y'eggwanga okubateeseza, okulaba nti ebirowoozo byammwe bibeera represented mu paliyamenti y'eggwanga. Abantu nno ab'omu Makindye East ku guno omulundi baakubye ssente empitirivu kubanga mulimu ababaka abadde bagamba nze na billions 4 era nga bamanyi abantu bagenda kubagula buguzi. Mulimu abadde bajja nga badeeta ebisuubizo ebitasoboka nga balimba abantu baffe. Mulimu abadde bajja bawaayiriza nga bagamba wookuba oli amagi nga gwe noofuna feva mu bantu nga gwe bagamba nze ndi mulungi. Naye abantu omulundi guno babadde babuufu nga banoonya manvuuli weeri, nga banoonya oyo abo abatuufu abakiikiridde enkyukakyuka babayiyeewo omubiri, abagamba nti Nyeko ayiyeewo omubiri, tubadde tulaba mu mbeera yonna. Kyagulanyi atuyiriddewo omubiri mu mbeera yonna, bamusibye bakoze batya. Babadde banoonya abantu ekika ekyo abanaasobola okuyita mu bizibu bya paliyamenti, kubanga ne paliyamenti nayo nga paliyamenti erina ebizibu byayo, erimu okusoomoozebwa kwayo. Byetaaga abantu bano abalina obuvumu okuyiwawo omubiri mu ngeri ey'enjawulo ffe kye twakoze. Nkimanyi n'essaawa eno era bwe balangiridde nti wayiseemu bangi bakyebuuza naye Nyeko yaani ayogerwako mu Makindye East, kubanga n'abantu be yameze si be batini okutwaliza wamu. Njagala kutandikirawo, Nyeko Derek oyinza kunnyonnyola Munnayuganda nti gwani? Nyeko Derek mwana nzaalo ya Wabigalo wano mu Market Zone mu Makindye East. Mwenzaalidde nva mu maka ga Mr and Mrs Ofumbi, be banzadde era be bankuzizza maka ga byabufuzi, era nga mu maka agasinga oba nga abantu abasinga nva mu maka agaali ag'NRM. Naye ffe wetukula nga tukyuka, wetukula nga tukula, tusoma ne twetegerera. Era mu ssomero Nyeko Derek abadde mu bukulembeze kuva P3. Kuva mu P3 mbadde mu bifo by'obukulembeze era mpaka we namalako senior 6 namalira St Mary's College Lugazi era navaayo nga ndi Prime Minister. Weewaawo nayiga ebintu bingi nnyo kubanga nayita mu bintu ebyenjawulo mu bukulembeze. Essomero eryo Prime Minister oba Head Prefect lyamuwanga obuyinza bungi nnyo, asobola okugaba pass out, asobola okugoba, asobola okuyisa ebibonerezo, kati nga mulimu okusoomoozebwa n'okuyiga okuhandolinga otya abaana ba student banno. So nakula nga njagala okubeera mu kifo ky'okusaavinga wadde twali tetuweebwa nti ssente, naye okulaba nti twesimbawo ne tuweereza bannaffe mu ssomero. So mu masomero gonna ge nayitamu, Wabigalo Primary School wane waffe, kwe Beneza Primary School, St Peters, Nsambya ne Lugazi St Mary's College Lugazi, yonna mbadde mukulembeze. Weewaawo mu 2021 neesimbawo ng'omukulembeze w'abavubuka ku kyalo kyaffe mu Wabigalo Market Zone era mwe natandikira. Neesimbawo nga Students Affairs, atwala eby'abaana abakola ki abasoma ku kakiiko akabavubuka. Abavubuka ku kyalo kyaffe mu zooni yaffe ne banneesiga. Era okuvaawo neesimbawo era mu ssaawa eyo yennyini nenzira ku muluka level kubanga akalulu kaba ka college banneesiga, ne ngenda ku publicity ow'omuluka mu 2011.
awo nno we natwalabira challenges ez'enjawulo eziri mu bitundu byaffe abavubuka bye bafeesinga mu 2011 nga tuli mu bifo bino naye tebirina powers tebitusoboseza kubaako ne kitukyusa eri baganda baffe abaatwesigwa. Awo nno ne tutunyulira okulaba ebifo ebya waggulu. Wano twakonectinga nnyo ne bannaffe abali ku bifo ebyo mu buli zooni era ne tukolawo bonde ey'enjawulo nga ffe tuli bumu naye nga omukisa egikola ebintu eby'enjawulo tetukola ki tetugiyina nga tugenda ne tubanja ssente ku ggombolola nga ssente teziriiyo ez'okuba nti abavubuka bafunaafunamu nga tunoonya basale olumu ne mufuna basale 10 nga abaana muyina abaana nga 2 abagala basale olumu ne mufuna challenges ez'enjawulo nga temulaba abali mu bifo ebya waggulu tebali kukola ekyo kye balina kukola ki kukola. Awo nnyeko we twatuula ne bannange ne tugamba ebifo bino tulina obigendamu. Twali mu myaka mito ddala era mu 2016 nga mmaze okusoma ebizibu bino bye tuyitamu nga ndaba twetaaga omuvubuka anabyogerako. Nnyeko neesimbawo okubeera kansala w'abavubuka mu Makindye division. Weewaawo Nnyeko neesimbawo okubeera mubaka wa kansala w'abavubuka mu Makindye division emiruka 20. Naye okusoomozebwa kwe nafuna mu 2016 we nayita mu kalulu kano ate kyantangaaza kinene nnyo kubanga twali tusaba ogenda okutegeera biki ebibeera mu KCCA lwaki abavubuka tebafuna ssente zino lwaki services tezikolebwa nga bwe zirina kukolebwa. Naye we tutuuka mu KCCA ne tukizuula nti omuntu yeetaaga nnyo omubaka wa parliament kubanga ebizibu ebiri mu KCCA byetaaga eddoboozi eddene likola ki erisingako. Weetaaga nnyo olyasa atemaatema ssente mmeka ezigenda mu malwaliro, ssente mmeka ezigenda mu bavubuka mu bakyala, ssente mmeka ezigenda mu infrastructure development emyala biki zeetaaga mubaka. Awo no ku KCC byali tebiriiwo. Kyatukwata bubi nti twagira mu kiseera President Museveni we yali alangiridde nti Kampala gyeyemu amazzi era nagiteekako minisita. Mu ekyo nga kiraga nti obuyinza obw'abantu babukoze batya babugjeeyo. Mu ebyo byonna bye twateesanga nga ziringanga wish list. Nga muteesa mu kanso ne kimala emyezi 3 tebikolebwa tewali we bikapitulingibwa ne mubanga abalya okwonoona ssente z'omuwi w'omusolo. Si mbundo muteesa mwe bye mulowooza bwe birina okukolebwa. Naye at the end of the day tebikola ki tebikolebwa kubanga obuyinza temukola ki temuyina. Awo nno ne twekubana ne bannaffe ne tutandika okwadvocatinga ne tutandika okubeteekawo embeera. Awo nno twasooka ne tukuŋŋaana ne bakansala ababavubuka mu Kampala ne tugamba kino tekisoboka ffe tetuyinza kubanga twasomera bwereere kulaba ggwanga nga ekitongole kifa bwe kiti nga tewali akyogerako. Awo nno ne tutandika okukolawo obubondo. Twatandika obubondo okulaba nti tutandika okusaba ebintu eby'enjawulo eri gavumenti okusingira ddala kubanga twali tukiikirira abavubuka twatandikira mu by'abavubuka. Awo ne tugamba gavumenti eyinza kuba nga tetuyina skills za mikono kubanga twategeera nti obuzibu bw'abavubuka ize skills ze balina ez'emikono okusoma abavubuka baffe bangi tebasomye. Awo nno President Museveni bino yabigula kubanga twamuwandikira amabaluwa nga tumugamba nti sebo bino ebintu okulaba nti ssente ez'enjawulo baziwa abantu ab'enjawulo ne bazifunamu nga naye abavubuka tebazifunamu batuwa obusente butini nnyo abavubuka tebabufunamu wekanga nga group emu yeefunyemu ku kyalo kiramba nga ate abavubuka bangi. Awo no bakolawo skilling the girl child. Naye skilling the girl child eyo bakyusa bukyusa method. Ife method eyaffe twali tetusaba kubeera mu State House. Twali tusaba kubeera mu kitongole ogeza nga KCCA kye basobola okuwa accountability. Twali tusaba ebitongole abantu bye basobola okubuuza ssente mmeka ezigenze wano, ssente mmeka ezigenze wali. Naye ffe twateekayo gundi ki olw'okubanga nti tulina enjala gye twalina ekolera abavubuka bannaffe wadde bo bakapityalinga mu ngeri endala. Ate twali already tumaze okuwulirako nti waliwo ssente ezivudde mu nsi z'e Bulaaya ezirina okujja mu bavubuka okubayambako okusikiringa naye nga zimaze emyaka 3 tezikola ki tezivaayo. Awo no twatandika aggressively ne tukuba zi press conference nga tudimandinga ssente zino ziriwa ne tukuba press conference nga tugamba ebigenda mu maaso mu kibuga ebyokukwata abavubuka abatunda chapati abakola chapati ne waffe mu ghetto nga bakusanga KCC nemuggyako ssente oba nemukwata. Ne tutandika okwadvocatinga rights ez'abantu eddagala obutabeerawo youth corner mu ddwaliro teriimu bintu byetaagisa ate abavubuka bafuna ebizibu bingi nnyo. Abakyala ogenda okwekanga kugombolola bataddeyo milioni 2 kugombolola Ddamba Makindye East yonna.
mu KCC ne kati nkyasavinga gino emyaka 5 kuva 2016 mpaka kati era wano najjira mu kibiina kye NRM era mujjukira bulungi ffe twateekawo NRM People Power olwo nga People Power ejja emyaka 3 n'ekitundu olwo ne tukuŋŋaanya abo bonna bali balowooza nti NRM byali bigiremye awo nno nga tuyingira enkyukakyuka nga ne twegatta ku People Power naye ffe twatandika mu NRM People Power ne tuwakanya solo candidate omuntu okwesimbawo nga tavuganiziddwa mu kibiina ne tuwakanya age limit twagiwakanya era batukwatira we twali twekalakaasa batukwatira ku Victoria University nga tutuuse ku lunaku olusembayo lwe bakola ki lwe basalawo Parliament lwesalawo okugikwatako ffenno twali tuze kwekalakaasa nga tuwakanya kubanga kituweebwa ssemateeka twatambula okuva eno ewa Bigalo n'ekibinja ky'abavubuka nga 40 ne tutuuka twali tutuuse ku Victoria University awo poliisi we yatukola ki we yatusalirako naye mu time ezo zonna nga tulina enjala ekyuka naye we twalaba Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'abavubuka abato abali balabye bino ebizibu ebiri mu bitongole bino ne nga tulowooza nti eggwanga lyetaaga kukyusa awo nno n'omugundu twasalawo ne tugamba katwegatte ku People Power emyaka 3 emabega era emyaka 3 emabega twegatta ku People Power nga tukkiriziganya olwo nno People Power ekyenjawulo kye yaleeta nti yo yasika mu bibiina ebyenjawulo tebaatusosola tinyeka abaddewo eno bagamba nti nyeko ayina enkyukakyuka gyakola ki gyayagala tumuwe omukisa kyansanyusa nnyo kubanga twasangayo abantu bangi twasangayo Louis kati Secretary General waffe naye yali bwenaremu ne tusangayo Baisha Kabanda bali benaremu naye ne tujja ne tugamba kati ababagala enkyukakyuka abavudde mu DP abavudde mu NRM abavudde mu FDC naye nga bagala opposition eyaddala enkyukakyuka bagala buyinza tebagala kusigala mu opposition awo ne twegatta era mu myaka 2 emabega bampa okukulembera abavubuka mu Kampala Mukono ne Wakiso mu People Power era ne mu kibiina ekya National Unity Platform paka kati nze atwala abavubuka mu Kampala Mukono ne Wakiso weewaawo bandabamu obuvunaanyizibwa obw'okukumaakuma okuwuliriza n'okulaba nti tuba tunoonya solution tukoze tutya buli kaseera okulaba nti tweyongerako so background y'NRM y'ensonga lwaki mu campaign abamu baali bakikuteekako nga bagamba oyo musajja w'NRM abamu bakikolesa nga kubanga baali tebatunyulira bikolwa bya muntu abamu bakikolesa olw'okubanga balina ebigendererwa byabwe nga bo baagala balwabike nga bwe opposition naye nga opposition si yakwesibako opposition yabikolwa gwe kikyokola ffe twali mu age limit nga tugiwakanya gwe wali olina gye wali nga okola ki nga weebase ffe twali tetumanyi oba ekiseera kino kijja kutuuka nga twagala okuba ababaka ba Parliament twali mu kiseera kiri nga tuwakanya solo candidate twali tetumanyi naye ffe twali muli nga tugamba eggwanga kiryetaaga ettuufu kyekino so kitegeeza nti abantu baffe abamu oggyeko banabeeyagaliza n'okulowooza nti ffe abalibeerawo tewali balala balijja omukisa tegulina kuweebwa balala ffe no batuwadde omukisa ku myaka gino emito era twebaza ekibiina ekya National Unity Platform twebaza abantu baffe abalabye nti guno omugigi nagwo tugwesige omugigi tugwesige tulabe kye bayinza okukola so background eyenRM yaliyo naye ng'obutaawukanako ku balala kubanga ntera okubuuza abantu baffe nti Museveni yava mu kibiina ki ne bagamba yaliko mu DP kati saawa zino NRM UPM ne mbuuza ate Besigye ne bagamba Besigye yaliko mu NRM nga nzija mbuuza abantu ab'enjawulo abazze bakola ki abazze bakyuka naye ekyenjawulo ekiri mu kukyuka okuva mu NRM okudda mu People Power tigwe oba olabye ekitangaala ovudde mu kibi olabye mu kitangaala kati obuzibu bubeerawo ng'ovudde mu kitangaala ate n'ozidda mu kibi kati watulina bannaffe era basinze okutwogerako n'okutusibako ebintu ebyo ensi yabagwamu nti babadde balya oludda luno naluli kati ate nno ffe muluzise ne mulume kati ate ffe z'ensonga ezimu ezatuleetera okuva mu NRM nga tulaba teperforminga kubanga yeesiga aba opposition abaliyo tewali kye bakola babeerawo nga bakola ki ne tugamba katutondewo tobola tetwayingira kibiina kirala twayingira People Power yali movement naye movement eyo ne twesanga nga tuconnectinze n'abantu ki abalala bangi mu bibiina ebyenjawulo kati ate laba we tufuuka ekibiina ekyabo abali pure abo abantu abali pure abali solid abali abantu abo abalina enjala y'enkyukakyuka
sabaagala obukulembeze nti ekifo kyaffe kitumala kyova olaba ne kati tusiba tugamba abantu baffe nti tebagwamu ssuubi ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga. Tukimanyi bulungi nti bantu balonze ate balonze Honorable Kyagulanyi ffe president waffe era gwe tumanyi ekyo tetukibuusabuusaamu kubanga abantu bwe basazeewo. So mukyali mu struggle oli ayinza okubuuza n'agamba nti bukodyo ki bwe wakozesezza okusobola okulaba nga owangula be wabadde weesimbye nabo kubanga si batini okutwaliza wamu otunuulira incumbent aliyo Honorable Kasozi si mutini bw'otunuulira candidate w'NRM si mutini oli ayinza okubuuza nti bukodyo ki gwe bwe wakozesezza okusobola okulaba nga omegga abantu bano. Okusookera ddala twagala okwebaza Mukama Katonda olw'okututeekako eriiso oba n'okututeekako ekisa ekyenjawulo okulaba nti yatusobosezza okuba ssente n'atusobosezza okukola emikwano ssente zabadde empitirivu n'atusobosezza okukola emikwano egisobola okugamba nedda ffe tetwagala ssente n'atusobosezza okwagala abantu n'okubamanyisa abantu okutegeera nti omuntu atukiikirira talina kutuwa ssente kutukiikirira alina kuba nsonga kyezo zayogera amanye ebizibu byaffe anaasobola okubyogerako oyo nno yabadde Mukama Katonda. Iffe nno obukodyo bwe twakozesa si bungi nnyo ebintu bino byonna abantu basiba buli lunaku babyogerako nti mukwatire wamu mutuuka wala agali awamu ge galuma ennyama. Weewaawo njagala okugamba nti bavubuka bannaffe bangi nnyo twatula ne tukwatira wamu ne tugamba tukole teamwork era mu teamwork eno nga tetubasasula tetubawa wadde n'ekikumi naye nga bagamba tuyina eggwanga eppya lye twagala tuyina obuzibu bwe tubadde tulaba nga tulowooza omubaka waffe yandibwogeddeko tasobodde bwogerako n'ogenda mu bakyala b'omu katale tubadde tutambula nga batuwa ssente nze bonna bakimanyi nti nnyeko siyina ssente zenkana basajja bano. Waliwo yagamba alina biliyoni 4 waliwo yagamba nti ye baganda be baki balina obusobozi obukwata ne mu kalulu. Ebyo nno byagumya abantu baffe ne bagamba kale katukamuwe tulaba n'akakwatamu ate tukakuume. Olwo n'abantu baffe babadde bagumu olw'okubayisaamu amaaso ne balowooza bayinza okugulibwa obugulibwa. Abantu baffe bawuliriza nnyo message ne baawula ne bagamba nnyeko ono message ki gy'atunda ye bano batunda message ki. Tiffe message eyaffe badde egamba nti ebintu bino tusobola okubikyusa eddagala ne libeerayo ne tuba n'ababaka ab'abantu kye tuyita people power nga basobola okudda ate nga bateesa abantu baffe ne tubakakasa nti munnange ku nsonga yonna ekuluma omubaka we asobola ogikola ki ogyogerako ate musobola okukwatira wamu ng'ekitundu ne tuinvolvinga buli muntu ate olw'okuba nga tubadde beetowaze ate nga tubadde tuwuliriza abantu ne batuwa obwesigwa. Tetulina kyanjawulo kye tugenda gamba naye ekyenjawulo kye tulina olw'okuba nga nti ffe twasalawo ne tugamba obulumi buno abantu bwe bayina tugenda kuteekawo embeera okulaba nti tubwogerako n'obuvumu ekyo tusinze ku balala. Abalala babadde bakampeyininga nga boogera ku ffe, abalala babadde bakampeyininga nga bali mu kulimba, abalala babadde naye ffe tubadde twogera ku nsonga ezo ze batya okwogerako kubanga gavumenti eri mu buyinza ejja bawulira ebateekeko ssente nnyingi bagana okuyitamu kubanga gavumenti eri mu buyinza ate ye appointing electoral commission ejja kukola ki. Ffe bwe tubadde tetubitya nga tubyogerako kubanga obukulembeze ko bulina okukola ki okusinziira okwogera ekintu ekiruma abantu bo n'okijjayo mu mazima. Abamu balowooza nti akalu kano kayolekezza nnyo obusosoze nti obusosoze bwadde bungi. Nawulidde President Yoweri Museveni ng'ayogera ku kigambo ky'obusosoze. Mpulidde bangi naddala abawanguddwa ba ministers mu gavumenti eno eriko nabo boogera ku kigambo ky'obusosoze. Gwe ki ky'oyinza okwogera ku nsonga eno kubanga abamu bagamba nti Abaganda omulundi guno balinga abayolesezza obusosoze. Ki ky'oyogera ku nsonga eyo? Okusookera ddala buno obukodyo bwa Mr. Museveni obwakozesa nga yagala okwaisolatinga abalala okwegatta ku balala babikolesa mu kusooka naye mwakiraba mu lwatu nti ekibiina ekya National Unity Platform kyakwata Nnyeko Derrick ne kimuwa okulembera abavubuka mu Kampala, Mukono ne Wakiso. Kitegeeza mu Baganda mu Buganda kitegeeza tekyali mu kusosola era bagezaako byogera ekibiina ekyo kisosola biki ne tubagamba Secretary General ava mu West ava Mbarara ne tubalaga abantu ab'enjawulo akulira Legal Team Katana weeyo ne tubalaga abantu ab'enjawulo akulira Deputy Principal ava mu North ne tubalaga abantu ab'enjawulo abali mu bifo eby'enkizo era wootunyulira obukulembeze obwaffe obwa ekibiina
bulaga nti ffe tetutunyulira ki mu mawanga naye President Museveni yagezaako nnyo okukituteekako ne kati agezezaako ne wadde abantu bamulaze nti balonze Nyeko Derrick mu Makindye East kubanga babadde bakituteekako era bavaayo ne bagamba nti abo bakyali mu amawanga naye njagala okukakasa ti ne baminisita be baakubye mwabaddemu Abaganda naye Baganda bannabwe be babakoze eki be babawangudde so ensonga yo gamba nti mwabaddemu amawanga President Museveni akikolesa okulaba nti ayawula muki mu ggwanga ayagala okwa-isolatinga Buganda abalage Buganda ng'ensosoze naye ate Buganda si nsosoze kubanga naffe batuweereddemu era ne batwesiga naye wojja buli wamu olina mbadde ku bukiiko bwa Buganda mu kugombolola ku mitubu esatu kubanga mwe tuli mu bitundu byaffe era kitukakatako okusupportinga Obwakabaka tebatunyulidde nti Nyeko naye batunyulidde Nyeko ng'omuntu abeera ku kakiiko ne bateesa Obuganda tubutute butya mu maaso kyekimu newe nandibadde epotopoto nandibadde enteesa Obwakabaka obwa Tooro tubutute butya buki mu maaso bwe bukulembeze n'enjala esavinga so ebintu bino gavumenti egezaako okubyogera okwawula mu bantu baffe oba okulaga ebitundu ebisigadde obutatwegattako mbu bano basosoze kino ekibiina kya busosoze naye abantu babuufu ekisinga okutuzaamu amaanyi era ebyo byonna babibuuse ekyo olaba Nyeko Derrick ye MP wa Makindye East mu Kampala wakati ate wano mu Buganda oli ayinza okubuuza n'agamba nti kikyotandikirako ebiseera ebisinga bwe mulondebwa oli ayinza okugamba munaku 10 njagala nkole bwe nti Nyeko Derrick kikyatandikirako ng'omubaka wa Makindye East weewaawo njagala okugamba nti ennaku 10 zanditwanguyidde singa tubadde tuzitandika n'omukulembeze waffe omujja Honorable Kyagulanyi Ssentamu kubanga twandibitadde mu layini bulungi twandibikyusiza naye olw'okubanga nti tebaatuwadde mukisa ogwo mu kalulu ketumanyi obulungi nti baakatubbye ate ketumanyi obulungi nti essaawa yonna tugenda kusalawo okuyimirira wamu n'abantu baffe okulaba nti tulwanirira eddembe lyabwe njagala okugamba nti ffe bye tugenda okusooka okuteekako essira kubanga Parliament y'eggwanga financial year budget baagiyisa dde omwaka oguwedde kitegeeza n'ebyo tugenda omwaka guno ogusooka tugenda kwogera kulaba nga tuteekateeka financial year ekola ki eddako okwawukanako n'abalala ffe tetwagala kulimba abantu baffe twagala tugambe abantu amazima agali mu ki agaliwo weewaawo njagala okubagamba nti ffe tulabye ebizibu ebiri mu ddagala obutabeerawo mu malwaliro ne tutegeera obuzibu buliwa nti amalwaliro gaffe gano ge tuyina agali mu Kampala gali ku Health Center 3 ge gamu n'agali mu kyalo naye gano agaffe gahandulinga abantu bangi nnyo wabanga ono President Museveni ne gavumenti ye bagamba nti bafaayo eri abantu bavumirira enguzi bagala ki kulwaki amalwaliro gano tegagenda ku Health Center 4 ne gasobola okuba ne balocatinga sente ziwera ne zisobola okumanaginga obungi bw'abantu so ogenda newekanga amalwaliro gaffe gahandulinga abantu bangi nnyo ate tegaweerezebwa sente ntini n'abasawo batini kitegeeza nti beetaaga allocation of resources ezikola ki ebyo biffe betwagala okutandikirako kitukoze bubi tubadde tumanyi ffe abagenda okuba baminisita mu bifo bino nga tugenda kusalawo obulungi okulaba nti sente Uganda weba yakola endagaano mu nsi zonna nti egenda kuteeka ku 16 ku bajeti yaayo ogiteeka mu byobulamu ate ng'essaawa zino eri ku 8 ffe tuno tubadde tumanyi tugenda giteeka ku 16 okulaba nti abantu baffe bafuna eddagala naye kyenjagala okukakasa tugendagenda mu Parliament y'eggwanga abantu b'e Makindye East bafiringe proud babeere nga basanyufu nga balaba omubaka waabwe akola buli kimu okulaba nti ensonga zaabwe ziwulikibwa era ensonga nnyingi abavubuka baffe tebalina mirimu abavubuka tebalina mirimu olw'okubanga enguzi nnyingi bainvesita bangi abatasobola kujja mu ggwanga kubanga liri corrupt twetaaga measures ezigenda okuyimirizaawo corrupt levels ezo abali mu government offices agencies ez'enjawulo okulaba nti tusikiriza bainvesita bali abagala okola bizinesi mu kifo ekitukuvu mu kifo ekiri kirini bizinesi zaabwe ekiyonjo ekirungi so naye we tuba tetukoze ebyo we tuba tetuvuddeyo netuteekawo measures ku nguzi bainvesita tebajja kujja ate abantu baffe tebajja kufuna mirimu so tulina measures zetuyinza okukozesa ife zetulowooza zetugenda otebolinga ku Parliament ate nga tugenda zitebolinga ne bannaffe okulaba nti ekitundu byaffe bifunamu awo mu kwogerako oyogedde ng'omubaka wa Parliament era omubaka w'eggwanga lyonna naye oli ayinza okugamba nti
mu kujja kwo nga omubaka oteeka okubanga n'abamakindye east olina kyolaba nti wandyetaazo kibalobingira kiki ekyo kyewandyagadde okukolera nga otuvudde ku ggwanga lyonna naye abamakindye east? Ensonga ezo zinjogeddeko zikosa abantu baffe abamakindye east, so sizogera nti nga mukulembeze ow'eggwanga, nzogera ng'omuntu naye ali mu ggwanga erya Uganda. Naye weewaawo tulina ebintu ebyenjawulo bye twagala okukolera abantu baffe nga byawukana ku parliament nga bogambye byogenda okulobingira abantu bo. Ife no tulowooza nti Makindye East yandibadde ne ambulances eziwera 3 ezisobola okuyamba okuddusaako abantu baffe mu malwaliro, kubanga tukirabye nti ekyobulamu omuntu afuna obulamu omulundi gumu, abantu bafiira mu makubo nga tebasobodde kutuuka mu ddwaliro. Fenno tubadde ne ambulances ezitwala abantu okuziika, naye tetubadde ne ambulance nga yeeryawo nti woba ofunye obulwadde oba ekizibu ebeera standby ku kkubo. Twagala okulaga ensi nti bino bikola ki, bisoboka. Tuwoba na ambulances 3 nga zigenda kuyamba ku bantu nga yo mwagiteeka ku kkubo nti ebeera ku kkubo eryewa bigalo, eri nebeera ku lyekansanga Ggaba, eno nebeera ku lyakabalagala Kibuli, nga ziri standby. Omuntu wakuba essimu basobola omukola ki. Ekyo nno kivaako ku bubaka bwa parliament, kubanga abantu baba bakuwadde obusobozi obw'enjawulo, basuubira ne kuwa obusobozi obwo bw'ogenda okufuna okuzzaako eriki eri abantu. Abavubuka baffe baganda baffe twagala okukolesa okulaba nti tugenda ne tulobinga tufune centers ez'enjawulo ate ezisobola okubasomesa n'okulaba n'ezimu ezisobola okukolawo factories, kubanga obwongo bo babuyina. Ffe twali tudesigninga skilling the girl child nga tuwandiika empapula zaffe, twateekako ne boy child, twateekako nti omuntu wamala okusoma gavumenti ejja kukwata ssente einvestinge eteekewo nti factory bweti tutaddemu machines kubanga za bbeeyi biki then abantu baffe bakole. Naye bakoma kubasomesa na kumuwa kyalaani oba na kumuwa kakadde kamu, naye wali bandibadde bamala omusomesa okukanika TV ne bamutwala mu factory egatta ekola TV ne bapanga. Bandibadde bamala okumusomesa ekyalaani ne bamutwala okutunga gavumenti uniform z'amagye eza poliisi n'eza ebitongole bya gavumenti. Yandibadde amala okusoma okukola engatto ne bamutwala mu factory ekola engatto n'asobola okukola, naye tebafuna mukisa guno. Kati nno ffe tulowooza twagala okukwatagana n'abo bonna basobola otuyambako. Buli alina ekirowoozo ekyokulaba nti ayamba, kati nno musobola okuyita muffe okulaba nti tuyamba ebitundu byaffe, tuteekawo factories zino oba tuteekawo centers z'abavubuka okulaba nti bakuŋŋaaniramu, basomeramu, ate nabo beegatta okulaba nti obwavu buno tubusukka. N'abakyala okulaba engeri gye tubakwatirako. Ekyo nno kyo kiba kya buntu. Bino bye njogeddeko kubanga si ye message omubaka wa parliament gy'alina otambuza, naye bino ye message nti omubaka wa parliament waaba kubanga alina ebyenkizo byafuna aba alina okuddiza eri abantu. Naye biri bye nasoose bye by'omubaka wa parliament by'alina okukola ki, by'alina okukola. Nkimanyi nti nga NUP temwakkiriza byavudde mu kulonda. Ki ekiddako oluvannyuma lw'okuba nti temukaanya n'ebyo ebyavudde mu byokulonda? Ffe nga aba National Unity Platform tukyali bamalirivu nti eggwanga lino tugenda ddikyusa era Uganda tugenda giteeka mu nsi ensuubize gye bamanyi nga New Uganda, kubanga tuli bakakafu nti singa akalulu kano kabadde free and fair, singa abantu baffe tebabakutte we batyo ng'ensi yonna eraba, balabye nga abantu baffe bonna abali ku mukulembeze w'eggwanga babakwata, ako tekaba kalulu, naye ne babakwata ne babawaayiriza abantu 45 okuba n'emmundu emu. So kitegeeza nti waliwo ebitali bituufu. Ne tubeera mu kalulu kano ffe nga aba National Unity Platform ne tumanya nti DR forms zaffe obukakafu tumaze okumala okulonda. Lwaki ebitongole ebikesi bigenda ne bisalako abantu baffe abalina DR forms? Gwoba otya ng'olowooza nti nno awayiseemu, lwaki obujulizi bwaffe obulaga nti tulina percentage ntini obutujjako obutalaga nsi nti tukola ki? Kati awe twagala okugambira eggwanga nti ssemateeka akirambika nti oba akalulu tekali free and fair, obuyinza buli eri bantu, oba toli mumativu obuyinza buli eri bantu. Kyova olaba era omuntu agenda mu kalulu okulonda. Kati abantu balonze kana akalulu nga kali protest vote ku bulumi bwe bayina, balonda olw'okubanga tebalina ddagala, balonda olw'okubanga tebalina mirimu, balonda olw'okubanga abaana babe tebasoma, balonda olw'okubanga essuubi lyabaggwa, balonda okulaba ekintu ekipya.
kati obulumi obwo bonna bonna waliwo abaafiirwa bakyala baabwe waliwo abaafiirwa baganda baabwe obulumi obwo bonna bonna bali basazewo babuyise mu kalulu ogwo omukisa baagubabyeko so tugamba abantu baffe nti yonna gye muli musigale nga muli bagumu nti eggwanga Uganda empya esoboka era tugenda kukolesa avenues zonna okulaba nti obuwanguzi bwaffe nga bannayuganda tubuza eri abantu. Sikutegedde mugenda mu kooti mugenda mu nsiko mugenda kukunga bantu kwekalakaasa ki ekiddako? Ssemateeka akiteekawo openire tugamba abantu baffe nti bayimirirewo ku kalulu kaabwe tetubagamba kwekalakaasa tetubagamba nti noki ne kooti tetusuubira owa kooti enaasazaamu oba enaayisa kubanga tukirabye lwatu nga tuvaayo ne twogera eri akakiiko k'ebyokulonda ne tugamba kino kye bakola kikyamu ne kasirika ne tulaba omukulembeze nga bamukwata ku lunaku olw'okulonda lwennyini lwe yeewandiisa akakiiko ne kasirika ne tulaba ebintu ebigenda mu maaso ne kasirika tulabye abantu baffe babasibye nga tebalina musango ne babatwala mu kooti y'amagye ne basindika ne basiba eyandibadde bagamba wano tetulabawo muki musango bali basiba lwa byabufuzi kulwaki balowooza nti tugenda kubeera mu buzannyo obw'okukkiriza kooti buli kaseera okuzanyira ku mitwe gy'abantu ffe no tugamba nti tugenda kugamba abantu baffe bayimirirewo eri akalulu kaabwe badifendinge etteeka eriwaweebwa ssemateeka okubeera waliwo abalowooza nti NUP yali etegese nti era oluvannyuma lw'okulonda nga temuyiseemu nti mwagala okulaba praising oba mwagala okulaba nga gavumenti egwa simanyi oba endowooza eyo oba enteekateeka ddala NUP yagirina oba nedda. In fact abamu balowooza nti ensonga lwaki Honorable Kyagulanyi ali under house arrest nti lwa nsonga eno nti babalowooleza okuba nti mwali mutegese okwegugunga. Singa akalulu kano tekali free and fair singa kali free and fair bino ebintu byonna n'okusuubiriza kwandibadde tekuliiwo twandibadde tetugenda mu kunoonya kalulu mu ggwanga lyonna ife twanoonya akalulu nga tumanyi tugenda kakuba era tulina obukakafu nti abantu baffe batuwadde ki obuwagizi obwa akalulu era twagenda nga message gye tutunda bannange mugende mutulonde twawukanako kooli emyaka 3 emabega eyagenda mu nsiko yewe bamukuba akalulu yagenderawo mu nsiko ate teyafuna wadde 1%. So twawukanira ddala naye ife kye twagala ogamba abantu baffe nti twajja tetwayita bantu tubadde tukiteeka lwatu nti ife aba National Unity Platform tuli ba mirembe era twagala eggwanga likyuke mu mirembe naye ate tetwagala abantu abali mu buyinza bakiteekinge for granted bakitwale ng'ekyokusaagu kubanga twogera ku mirembe buli kaseera banyigiriza abantu babajjeko n'eddembe lyabwe ery'okusalawo ani omukulembeze waabwe kubanga tuvaayo ne twogera nti tuli baddembe. Weewaawo njagala okugamba nti tetukiyinaako mu nteekateeka era mukirabye emirundi mingi basipapa bazze ne batukuba amasasi ku kitebe ne tuzinga. Ekabalagala waliwo ekibinja ky'abavubuka kizze naffe muno ne kirumba abantu baffe aba NUP ne tubagamba temubaddiza. Abasirikale batukutte n'akutwala ne mu office n'akukuba kubanga nze wekabalagala yankuba wano juze ennaku 4 ku kalulu nankubira ebikonde mu office nansambasamba ne mugamba sebo sigenda kuddiza kubanga oyagala nkuddize onteekeko omusango nti nakubye omusirikale. So abantu bano baagala batuteeke mu mbeera banoonya wetu baddiriza batuteekeko emisango batukubire ddala batufunze batutte. Weewaawo tugamba abantu baffe nti ffe message yaffe badde clear nti twagala mirembe naye twagala eggwanga likyuke mu mirembe ate tulina essuubi naye olwo twagala abantu baffe bayimirirewo ku kalulu kaabwe. So kikaba kakataka abantu bwe bayimirirawo ku kalulu kaabwe amagye ne poliisi y'eggwanga we lisalawo okutta abantu baabwe kubanga bayimiriddewo ku kalulu tebalina kye bakoze just bayimiridde kitegeeza nti agamagye n'eggwanga balina interest ze bakuuma ez'omuntu omu. Bana-DP bagamba nti bwe mubanga ddala opposition mwena mugamba nti akalulu kano tekabadde kamazima na bwenkanya nti ababaka mwena abayiseemu aba opposition mu boycottinge muzire palamenti eye-11 kiki kyoyogera ku nsonga eyo? Okusookera ddala ffe tetuli ba DP ffe tuli ba National Unity Platform naye tukolagana n'ebibiina ebyo byonna ebibadde birwana. Weewaawo tugenda tuulanga ekibiina tusalewo ku kyekiddako naye kye twagala okakasa abantu baffe anti ffe tugenda kukola buli kimu okulaba nti obuwanguzi bwa pulezidenti waffe bulangirirwa.
ng'ababaka ba parliament abayiseemu twakagezaako okutuula enkiiko eziwera naye nga poliisi tekola ki tetukkiriza era bwe bategeera ntugenda kutuula lukiiko bateekawo home arrests n'oba ng'ofulumewo ne bagamba toddamu tokola ki ddayo munda bateekawo nti gundi owulira gundi bamukutte ne bakwatamu nga bana bataano ne babatoolwa eggulo ne bakutuuza ku poliisi so tebanatuwa mukisa akusobola kutuula ate tukimanyi bulungi n'amasimu ge tukozesa bagawuliriza so tuli mu mbeera eyo naye kyenjagala okugamba abaganda baffe aba DP National Unity Platform egenda kutuula ng'ekibiina era si kibi okuwuliriza kye bagamba naye we tunaba tukkanyiza bwe tutyo njagala nkakasa eggwanga nti ffe ate tujja tuteeka mu nkola we tunaba tukkanyiza ng'ekibiina omukulembeze waffe n'ekibiina bwe kinaatugayidinga ife tuli wiringa okuleka ebifo bino kubanga twakyogera mu kusooka twali tetumanyi tujja na bifuna twajja mu kalulu nga tumanyi electoral commission ya government era nga tumanyi era bagezezaako twalabye DR forms nga bazikyusa ku poliisi wane waffe kabalagala ekiro ekyo kyennyini bakwata boxi ne bazitwalayo ne bagezaako okukyusa results z'abantu era twali tumanyi nti kisoboka obutatuwa buwanguzi buno naye olw'okubanga abantu baffe baali bagumu ne bagamba wonna mutwala DR form tugenda kukola ki tugenda kubeerawo bakunga ku poliisi ebweru poliisi nekigiyitirirako nekwata ebintu kwe kubitwala ekkololo so twagala okugamba abantu baffe nti twajja nnyo nga tulowooza nti kijja kuba bwe kiti gavumenti etutaddeko ssente empitirivu etusibye okutusapotaaginga ekutte ba agenti baffe nga bali mu polling station nga baagala babajjewo babeeko emizannyo gye bakola ki kitegeeza bwe tuba tugumidde bino byonna tusobola era n'okuleka ebifo bino ku lw'eggwanga lyaffe ne tuconcentratinga ku kinene